Abo Oluganda nga bakulembeddwa mukulu waabwe Kabaalu John basangiriza omusajja Fred Kato ng'alambula ettaka lyabwe ne bamwenganga nga bali mulyeseeko okulirambula abeeyita bannyiniyo bamazeemu omusulo. Bamuyisizaamu empi n'okumunyuliza engoye n'esigala bulere. Abooluganda bano bagamba nga bakekengera baddukira mu ofiisi ya Administrator General era n'awandiikira Komisona ng'amutegeeza nti ekyapa ekipya takimanyiiko ng'abooluganda kye baasigaza kye kituufu. Administrator n'awandiika ebbaluwa nga neyeegaana abantu abo abaayinza kutaka tabamanyi era n'awandiikira Komisona. Komisona n'amuddamu nti ddala ekyapa ekyo kyakyukamu bukyamu. Bagamba batuuka n'omubaka wa pulezidenti era oluvannyuma lw'okunoonyereza n'abawa olukusa okugenda mu maaso n'okukozesa ekifo kyabwe naye abaagala okukibatwalako baasigala babalumba nga balizimbako amayumba kyokka bwe basabibwa endagaano kwe baagulira tebaziraga. Twatandika okwewuba ku ttaka lino nga lyereere nga tekuli nju ne tutambula ne tutambula buli kiwandiko tukirina ekyapa kyaffe tukirina kyafuluma 5-8. Wano waliwo ebijja by'Abaganda baffe, ebijja baabijjawo, ebijja babizimbyeko amayumba. Basabye be kikwatako okuyingira mu nsonga zaabwe kubanga tebalina kyakuzzaako songa ettaka eribatadde ku bunkenke baalisikira okuva ku kitaabwe Yona Kabaalu. Era kye kino kopi yaakyo. Kisoma amannya ga Yoana Kabaalu. Gwe bakwatidde ku ttaka lyabwe bamuwalabanyiza okutuuka ku ofiisi y'ekyalo gy'ategeereza nti ye muguze ng'aleeteddwa okulambula era nti abadde tamanyi nti liriko enkaayana era alabidde awo ng'abaamuleese ate badduka. Radiswe wakiso, mama tukulabye nga ogonjola entalo ez'amataka era olwanirira omuntu wa wansi, tukusaba naffe ku kyalo kyaffe je. Dance Chobe yakusakidde eggulo erino ku Lwabukedde TV.